giweze emyaka 65 bukya Ssaabasajja Kabaka azaalibwa, obutafaananako nga bulijjo. Tewabaddewo bikujjuko by'amaanyi nga bwe kitera okubeera mu Buganda wonna olw'ekirwadde COVID-19. Kyokka Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ayogeddeko eri Obuganda n'ategeeza ebikulu Ssaabasajja by'azaalungamya Obuganda naddala essira okuliteeka ku by'obulamu n'ekisimbiddwako essira omwaka guno. Ate okutandika n'omwaka guno, Ssemaka yasiimye amaanyi tugasse ku kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya, ng'akaweefube oyo akulembeddwamu ffe Abasajja. Katikkiro era ajjukizza Obuganda ebigambo Ssaabasajja bye yataddeko essira ng'ayogerako eri Obuganda Ssabbiiti ewedde. Ssaabasajja Kabaka yatukubiriza ku bikolwa eby'obukambwe mu maka, twewala obusambattuko mu maka, naye tusaana okwewala obusambattuko ne mu makubo ne mu bibuga. Tubakubiriza mugendere ku biragiro nga bwe byaweereddwa. Asabye n'Abaganda okuteeka Ssaabasajja mu ssaala zaabwe. Tubasaba mwenna gye muli nammwe mwongere okusabira Kabaka waffe, mwongere okusabira Obwakabaka bwa Buganda naye ne Uganda okutwaliza awamu. Naddala mu kaseera kano akazibu ke tulimu tusobole okukavuunuka era tuve mu kweraliikirira akawuka kano akaleeta ssennyiga wa Corona nga tukyalina essuubi. Tuteekwa okugaana okujoogebwa akawuka kano era tukubiriza abakuumaddembe nga bassa mu nkola ebiragiro ebyo bakole na bukugu era n'abantu bakubiriza baleme kulwanagana n'abasirikale kubanga kijja kuleetawo obunkenke ate obulala. Akawuka weekali ate tufune n'ebikolwa eby'obukambwe. Ssaabasajja aliko baasiimye n'abawamayinja ag'omuwendo olw'emirimu gye bakoledde Obuganda ne Uganda okutwalira ewamu. Muno mwe muli yaliko Ssenkulu wa DP Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere nga gwayozaayozezza mu mulimu gw'ebyobukulembeze, Sheikh Hussein Rajab Kakooza olw'okugatta Abasiraamu, Reverend Canon Saul Kasujja ng'ono yabatiza Ssaabasajja, John Jones ng'ono munnamawulire omukuukuutivu, ssaako Professor Josephine Nambooze Kigondo. Ono ye mukyala omusawo ali ku ddaala erya dokita eyasookera ddala mu Uganda n'ebuvanjuba bwa Afrika. Ssaabasajja Kabaka amusiimye olw'okukola omulimu gw'obusawo n'amaanyi ge gonna n'amagezi ge gonna n'okwagala kwe kwonna era nga yatendeka abasawo nkumu nnyo be tulina mu Uganda. Waliwo okusaba okutegekeddwa ku lutikko e Namirembe nga kukulembeddwamu Reverend Abraham Kisaakye. Neno obutafaananako nga bwe gutera kubeera okusaba kubadde kwa kimpowooze era nga kumpi kw'abaliwi ba myoyo abatonotono abasobodde okubeerawo. Era mu kitundu ekisomeddwa ekibadde mu by'omu mirembe essuula ey'29 okuva ku lunyo lw'ekkumi, Kabaka Dawudi kyava atandika n'ebigambo ebyo nti Dawudi kyava yeebaliza Mukama mu maaso g'ekibiina kyonna. Naffe tukuŋŋaanye wano ng'abasumba nga twagala mu abali awo mu madiiro gammwe okwebaza Mukama olwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okutuuka ku myaka gino 65. Mu birala ebibadde birina okukolebwa mu mazaalibwa gano era nga bwe kitera okubeera gy'emisinde omusondero ensimbi eziyamba okutumbula eby'obulamu.